I know that many people believe in fate. Yagamba, nkimanyi abantu bangi bakkiririza mu ntuuko. I wish I was one of them. I believe we create our own fate, Nze nzikiriza ffe abeekolera entuuko yaffe choices. nga tuyita mu choices ze tuba twesale, kwegamba okusalawo kwe tuba twekoledde. Choices ne decisions zetukola ze zikola entuuko yaffe. Leading to another. Era ng'ebiseera ebisinga ekintu kyokola kyekiriridde ku ki ekizimba obulamu bwo. Bw'okola choice enkyamu, gy'olaga yeeyo. Bw'okola decision entuufu, gy'olaga yeeyo. Tewaba ki. And because you're exactly the person I'd like to be. Era essaawa zino nsobola kugamba nti oli kintu kyenjagala okubeera, kubanga oli kyanjawulo. Yajja ebbali ne banne ne bafuna ekifo. The best thing that ever happened to me. Gwe kintu ekisufu ekyali kisobodde okubaawo gye ndi. I'm sorry I messed it up. Nonsonyiwa okuba nga nabikyankalanyiza.